politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. Media TV kubaniriza nyo tugenda okola tugenda ku YouTube channel ya fe ko tugenda okola live gwe anasuwa gwe suwa kululwo tugenda genda ku YouTube channel ya fe leo tubereyo bwe tukoma wano bwe tudaye leo cha kutedda wano ku headquarters eza national platform Kavule Kavule makerele buli mukuru kuja nago yagala okulaba ku map media TV ngenda mukutusa ako oli mu team ekuba ku mutija ngo tutulise kubanga wanorodo inawe namba yo sabu tarajo ndogede mubi yatula semu sema mukama wange mkuu mfumbiro bosango musajja anga ali muziki ki ngatunde ke ntarabusi ate notani ko mugamba mbuyogero oli mushiramu mankwe unya
eno baganda banga abantu laba ku Mapo Media TV tugenda kuba tubatuusaako buli kintu kyonna kyonna gwe gamba munno tugenda genda ffe kati essaawa zino tugenda genda ku YouTube channel yaffe naye ngenda batera wano link mubenga mugigoberera live buli mukulembeze wa National Unity Platform waali buli MP waali oyo ataliiwo oyo ataliiwo lwali lajja kuba nnyonnyola lwaki taliiwo so tugenda kubeera nga tubaweereza map kabwe jumbira nze nkikutemu buli MP ngenda mutunuza mu kamera ate ngenda kuwogera naye gw'olaba taliiwo olwaleero gwe nga kitundu kyo mukubira essimu omubuuze lwaki tewabaddeyo ono map leero waali oli omukadde.